Mbalamusiza amanya gange nze Shivan nga nviridde mu kitongole kya Sawa World. Olwaleero ndi musanyufu nnyo okubanga tugenda okuyiga okukola ebyoto ebikekkereza enku n'amanda. Tugenda kubanga tuyiga n'omwami John Paul. Nze agenda okubayisaamu kino mu musomo guno gw'okuyiga ebyoto bino katuyigire wamu. Ekyoto kyaffe kino tukijja mu bintu byaffe ebitwetoledde ebya bulijjo mu bitundu bye tubeeramu oba gye tuwangaalira. Ebikalu asobola kuba paasipalamu gwe basaaye mu luggya. Ekiddako by'ebigogo by'ekitooke. Ekirala ekiddako ge mazzi. Mu bikozesebwa ng'oggyeko materials tubaako n'ebituyamba. Ebituyamba tuba n'enkumbi. Ekirala ye jambiya. Ejjambiya eno mu lusuku etuyamba okuggyayo ebigogo ebyo n'okubitemaatema wano nga tuyiga. N'akambe. Ekirala ke ka tape measure oba kayita akasipi katuyambako pima kuba ekyoto kino tukikolera ku bipimo. Tuba ne twetaagayo n'ekintu ekinaatuyambako pima. Nga kati nnawo akasero kano kajja kunyambako pima ettaka lyange n'ebisubi tukolera mu bipimo. Enkumbi zo za bulijjo zitera okuba nga ku mutwalo gumu kitundu n'ejjambiya weewaawo nayo eva ku bbeeyi bwetyo. Twayogedde ku ky'okupima tetumala gakola ffa kuba tuba tudiibuuda ebye tukozesa. Tupima buli bungi bw'ettaka busatu oba emirundi esatu twongeramu obungi bw'ebisubi omulundi gumu. Kano kamu ebintu bino manga nzaala byeyakolanga ebyamuwangaazi kweyajjanga okulya n'okukulabirira nakula mulaba ng'abikola n'embiyiga nange mbyeyongeramu. Nkoze ebyoto bino n'ensomesa abantu bangi era mpulira essanyu nti bensomesa nfunyeemu abongera okutwala omulimu guno mu maaso era ne bagutwala nga bizinesi. Era nange mu baana abange nfunyeemu abaana bensomesezza, abaana 2 basomesezza okukola ekyoto. Tandika nga bizinesi twalo ekinene nnyo sanvu nga tunayiwa mu mazzi. Abamu basooyiwako obuyiwa amazzi ne batabulira wamu. Abamu ekibanguyira basooka ne babitabula wamu n'ettaka. Tuyalira ddala nti ettaka n'ebisubi bitabudde bulungi ne tulyoka tussaamu amazzi gaffe ne tuyiwamu ga kigero kigero. Tuyinza oyiwamu amangi ettaka ne liserebera. Okumanya nga ettaka liyidde tukebeza ngalo naye tunaagatta eddala tulinyingamu lijjaba lyekwata wamu awo tumanyirawo nti liyidde. Kakati omutereera gwe tuddako gwe gw'okubumba ekyoto kyaffe. Naye tugenda kubumba nga tusinziira ku katamu kano ke twapimye ke twasazeewo okukolera ekyoto. Kati ku kasipiko sentimita bye bipimo ebya wansi. Tupima munda obugazi bw'omumwa gw'entamu eno okuva ku luuyi paka ku luuyi olulala guli sentimita 21 nga bwe tupima. Sayidi emu eri mu 13. Obugatte okuva ku ntobo oba enku weziviira paka ku ntamu wajja kuba sentimita 25. Kakati ekigogo kino kigenda tukolera omulyango gw'enku n'empewo weeyingirira okukuma mu nku zaffe ezo. Ekyoto kyo kyake bulungi naye tukyawuzaamu 2. Ekitundu ekimu kiba kimu kya kusatu ekya kiba 2 bya kusatu. Bwengerageranyamu ekitundu ekimu kijja kuba kinene okusinga ekirala. Ekinene ekyo kijja tukolera omulyango gw'enku, ekimu kye kijja kukola gw'empewo.
kano akabaawo kwe tubumbira nga tutuuza kaya kameza katuyambako okusitula essigiri eno ng'ekyali mbisi tuleme gigoomya oba gimenya. Osobola ofuna ekiveera n'okyalirirako n'oba nga k'obumbira nga nange kino kye nafunye. So kiyuzaamu tugezeko tuwa obugazi obwo kwe tunaabumbira essigiri eyo ereme kukwatira kabaawo ako. Kaakati tugenda leeta ettaka lyaffe akadongo ke twasambye tutandike obumba. Tugenda kukola kipaani ekinene kikabalagala ekinene yentobo y'essigiri naye gye tugenda osusinga okussaako nnyo amaanyi kuba yajja okukwata wamu essigiri eno. Kaakati netutandika obumba oburawundi obulinga obusota. Kati tutuuse ku level ey'omugogo oguyingiza enku ezigenda okufumba. Tutuuse essigiri yaffe eno oba ekyoto kyaffe kino kiba kituuse mu mutendera ogusemberayo ddala nti ewedde tumaze ogibumba tuginyiriza. Obusota buno bwe tubumba nga tugenda okubumba ekyoto kyaffe kino bulina kuba n'obunene nga bulinga kannaswi kano wookalaba ka sentimita emu obunene kiyambe essigiri yaffe eno ekisooka okuba n'obugumu naye ng'ate si nzito. Ebintu by'ogirabirira paka weekala. Essigiri yaffe eno nga tumaze oginyiriza bulina kutongera ogikeberako naye tekalira mu musana ate tekalira mu bbugumu. Esana ekalire nga mukisiikirize kalira mu bbanga lya wiiki singa 2. Mu bbanga eryo ery'essabbiiti 2 engogo zino ziba zifunze. Gye zikoma okkala zifunda ozisikamu ne zikola emiryango egyo gye twazigenderedde. Ate eba nnungi nnyo era ekigendererwa gye twalabye lwaki tutandika okuva wansi nga tupima. Ekigendererwa kyaffe kyakuba nti entamu eno eneetuulamu waggulu omuliro oguvudde wansi gugyetooloola kyekifuula essigiri eno ey'enjawulo. Si byakulwana n'amaanyi naki fumitamu akaso n'onyoolamu n'ositula naye biba bikyakutte naye nga ikaze okisikamu okifumitamu akaso n'oba nga anyoola n'osikamu. Tutuusiza okikozesa nga bw'okiraba wano. Tugenda laga n'engeri y'okikumamu. Obuti obutono n'otandika n'ekipapula n'obuti obutonotono n'oba tolina kipapula okuma obuti obwo butono. Okutuuka size ng'ey'omukono bulina kuba butonotono. Olw'okubeera essente entono n'enku entono
n'omukka nga tegukola ki tegubeera mungi kisikiriza abantu okugula ekyoto kyaffe kati ekyo ne kituleetera okubeera nga tufuna ki bizinesi ekola ebyoto bino.